Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogo mbogo kyewagula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya n'ebigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisuule muguluka weeyongeyo n'obulamu obwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakwera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri bajjajjaffe bw'amayembe amazadde era amalungi agatudde mu kitangaala, nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere muwamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako ab'emikwano, tubaagala nnyo nnyini ddala. Abaagalwa, tuzze twogera lunye nga tubagamba okubeera bumu wamu n'amayengo gammwe, naye nga twogera kitono nnyo ku bikolwa, nga newankubadde ebikolwa byammwe n'empulira byammwe egoberera ebyo byonna ebibayamba okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku mayengo gammwe ge mubeera mwekkaanyiza nago. Abaagalwa, muteeke essira eri empulira yammwe. Kino kijja bayambako okuzuula ekkubo erituddemu ekisa ekisukkulumu n'amayengo amasukkulumu, kibayamba okusobola okubeera nga musikaasika ebyo bye mwetaaga mu ngeri ennyangu. Katugambe nti oyagala obulamu obutaliimu ndwadde, kiba kitegeeza nti oba olya emmere, naye w'olya emmere ate gy'olamula ofuna empulira ey'okwetima, yeyo okwesayira omusango oluvannyuma. Empulira eyo embi ekugamba nti si y'engeri gy'olina okubeera ng'otambulamu. Oyina ebyokusalawo bingi. Osobola okusalawo okulya emmere eyo etakwetimaza, eyo ekugimusa, ekuwuliza obulungi. Osobola okulya ekyo kyonna kye weetaaga era ky'owoomerwa. Teeka essira eri emmere yonna gy'otayagala, girekerawo okubeera ng'ogiwa ogirya. Ggwe lya emmere eyo ekuleetera essanyu era ekukkusa. Kitegera, osobola okuwuliriza abalala era n'osobola okubeera nga owuliriza ebyo byonna bye balya, naye osobola naawe gge kennyini okusobola okubeera nga ow'ekitiibwa emmere eyo gy'okkaanya nayo era gy'onyumirwa okubeera ng'olya. Kitegera, abaagalwa, okusalawo kw'abalala tekugatta nkola yonna ya kusalawo kwo kasita kubeera nga tekuli buwamu n'amayengo go. Gwe ky'olina okubeera ng'okola nti buli ky'osalawo kyonna kirina okubeera nga kikuwuliza bulungi. Abantu ababiri bayinza okubeera nga balya ekintu kye kimu, naye ng'Abaganda bwe mugamba nti tekiwomera matama abiri. Kiba kitegeeza nti nno ekikolera omuntu omu ate kisobola obutakolera mulala. Mukitegeera baagalwa? Ebiseera ebisinga tubawulira nga tubagamba emmere eno nnungi oba eno eno mmere nnungi enankolera. Abaagalwa, olina okubeera ng'olya emmere eyo ekkaanya wamu n'omubiri gwo. Naye bw'obeera ng'oli mu bbanga ery'okwagala omwagalwa, omubiri gwo gukuluŋŋamya ku kiki kye gwetaaga, nga teweetaaga kubeera nga osikaasika n'okubeera nga okakibwa okukola kyonna ekitali bumu wamu n'amayengo go. Mu ngeri y'emu, bw'obeera nga okooye abantu, kubanga abantu bakuzannyira ku mutwe nga bakozesa enkola yo ey'ekisa, omwagalwa, ekisooka kino kibeera akabonero nti waliwo ekintu ky'olina okubeera ng'okola. Kiba kitegeeza nti olina okubeera nga owanika eri enteekateeka z'oba okola mu kadde ako. Kiba kitegeeza nti empulirayo ekulaga nti waliwo ky'otali bumu wamu n'okuyaayaanaako. Kitegera, gezaako okulaba ng'ofuna akadde mu kadde ako owulirize empulirayo. Kino kikuyambako okuyimusibwa era n'otegeera kiki ekiri bumu wamu n'empulirayo n'omutima gwo. Abaagalwa, lubaale oba universe ekulabirira era ng'eyagala okukuwa kyonna kye weetaaga. Yeetegese okubeera ng'erabirira emyoyo gyonna. Kitegera, abaagalwa, naye olulubaale oba lubaale tagenda kukubuuza oba kukusaba kubeera ng'oweereza emyoyo gyonna. Nedda, empulirayo yegenda okubeera ng'ekuluŋŋamya kwani gw'olina okubeera ng'owa. Kitegera, lubaale ayagala okubeera oba universe eyagala okubeera nga okola ekintu ekikuganyulwamu mu njuyi bbiri, si kubeera nga enjuyi oluuyi olumu luganyulwamu olulala lufiirwa. Nedda, weesiga empulira eyo. Kitikira, ekintu ekituufu eri omu kyandibanga si kituufu ate eri omulala. Olugendo olwangu eri omu lwandibanga lukakanyavu eri omulala. Mu ngeri eno muwulirize nga muziga y'omutima gwammwe kintu kya mugaso nnyo era kya muwendo. Buli kinnoomu ayina eddemeezi lye. Katukuwe ekyokweyabirako. Omuntu omu ayinza okubeera ng'anoonya omwagalwa era nga agenda ku gye muyita website n'anoonya muntu oyo gwe yeetaaga. Abamu ne bafuna empulira ey'okujagambiza n'okubeera nga bawulira nti bajja kufuna omwagalwa waabwe nga bayita mu dating sites ezo. Kitegera, eryo libeera ddemeezi lyabwe lye babeera balonze okubeera nga bazuula essanyu lyabwe. Ate kiyinza obutakolera eri omulala, nga omulala w'abeera ku dating sites afuna obukoowu n'embeera ey'okubeera ng'azitoowerera okukola ekintu kye kimu ate ekireetera omulala essanyu. Kiba kitegeeza nti nno omwoyo we amutuddemu tali bumu wamu n'ekkubo eryo ery'okunoonya omwagalwa. Mukitegera, mu lunaku lwe muyitamu buli kiseera mukole ebyo ebibayamba era ebimuwuliriza nga mubyetaaga mu kadde ako. Era buli kiseera mwebuuze ebibuuzo bino wammanga mu bwerufu era mu bwesimbu. Mpulira ki gye mpulira ku mbeera gye ndimu? Kiki kye nnyina okubeera nga nkola ku birowoozo bye nnyina? Empulira eno ennyimusa okubeera nga nzira mu ssanyu? Empulira eno empuliza okubeera nga nsemberera amayengo ag'ebyo bye nneetaaga oba ensindiikiriza okubeera nga nva mu mayengo ge nneetaaga? Ng'okozesa nga tukozesa ekyokulabirako ekyo kye tubawadde waggulu, abamu ku mmwe munyumirwa obudde okubeera nga mubeera ku website ne mutunuulira era ne munoonya ebirooto byammwe. Abamu ne mwesanga nga musemberedde oba nga mwesanga nga musisinkanye abantu ab'enjawulo be muyagala okubeera nga musisinka mutandikamu enkolagana ey'obufumbo. Abalala ne babeera nga basisinkana ekintu ekibawuliza obulungi, katugambe ng'akatambi oba ze muyita movie, abalala kakaawa. Abaagalwa, ekyo kye bayita okuluŋŋamizibwa mu kisa mu ddemeezi lyo oba mu kkubo lyo. Buli kinnoomu ku mmwe muluŋŋamizibwa mu kkubo lyammwe lye mwawanga, lisobole okubeera nga libawa ekisa ekisukkulumu. Mukitegera? Ekkubo lino liyawukana okuva eri buli kinnoomu ku mmwe. Obulamu bwammwe n'endaba yammwe ey'emmeeme yammwe ezannya kinene nnyo okubeera nga ewanga ekkubo lye mutambuliramu. Omuntu w'abeera nga buli kiseera abeera mu ssanyu, kiba kitegeeza nti asobola okufuna akadde n'akkakkana n'akola ebyo ebimuyimusa, ebisobola okubeera nga biyimusa omuzimu gwe. Naye omuntu buli kiseera we waalwa mu mbeera ey'okwennyikira, naye ate n'abeera ng'ayagala empulira emuwuliza obulungi, ayina okusalawo atuule atunuulye katugambe ebire nga talina kyakola, oba afuneyo akadde yeebakeko, oba asome akatabo akasobola okubeera nga kamuyimusa newebeera layini emu yokka. Mukitegera? Ebiseera ebisinga abantu abasinga obungi bali mu kusoomoozebwa kwe balimu ku lw'amayengo aga waggulu ageeyongera okubeera nga ganyiikirira obulamu bwammwe. Kino kikosa n'eddemeezi lyammwe. Buli w'ofuna empulira ey'amaanyi era ekukwatira ku nnamuziga y'omutima gwo oba eva ku nnamuziga y'omutima gwo, kiba kitegeeza nti empulira eyo ebeera ekuwuliza bulungi. Kitegera? Era kiba kitegeeza nti ogenda kubeera ng'oluŋŋamizibwa okufuna eddemeezi eryo eritagenda kubeera nga likuweereza empulira ekukooya era ekussa. Weebuuze, mpulira ki ennungi gye neetaaga mu kadde kano era oba mu kiseera kino kye ndimu? Ekyo kye kibuuzo ky'olina okubeera nga weebuuza. Mwenna muli bitonde eby'enjawulo era nga buli kiseera mukyuka. Mu ngeri eno si kirungi kubeera nga okkiriza buli ndaba n'ebirowoozo by'abalala byonna ku kiki ekituufu eri obulamu bwo, okuggyako nga olaba ekirowoozo ekyo kiri bumu wamu n'ennamuziga y'omutima gwo. W'abeera nga omuntu ayogera kino ne kiri ne kiri ne kiri, osobola okulondawo ggwe kennyini kiki kye weetaaga. Webeera nga waliwo omusomesa agamba nti okufuna okukendeeza obunene olina kulya kino ne bweki ne bwekiti, ggwe osobola okusalawo okufuna ekintu eky'enjawulo kasita olaba nga tekikkaanya wamu n'omutima gwo. Mukitegera? Yensonga lwaki bantu bangi bakola ebintu bingi ne beesanga nga batuukiriza ebirooto byabwe, ate abalala ne bakola ebintu byebimu naye ne bitatuukirira. Kino kiba kiva mu mpulira eyo ebeera ebawuliza mu kadde ako akatuufu ke babeera balimu. Era empulira entuufu ebeera ekuyamba okusobola okubeera ng'obeera bumu wamu n'enteekateeka ye ey'omwoyo. Kitegera? Kino tetukitegeeza nti olinnye ku mpulirayo eya nnamaddala ebeerezze. Aa, naye okubeera nga ddala okkiriza empulira ebeera ekuwuliza obulungi era ekuwuliza obukkakkamu era ekusuuta. Empulira eyo eya nnamaddala ebeera ekuwuliza bulungi n'ekuyamba okubeera nga otegeera ekintu ekituufu mu kadde ako n'ekitali kituufu. Kitegeera? Ekkubo lyo lyandiba nga ggolokofu oba nga si ggolokofu. Kitegeera? Ekkubo lyo lyandiba nga si ly'ekkubo abalala bonna lye balowoozaako lye balina okubeera nga bagoberera. Kubanga buli kinnoomu alina ekkubo ery'enjawulo. Mu ssabbiiti eno abaagalwa tusaba muteeke essira eri empulira yammwe. Mwebuuze, empulira yange eno gye nnyina yeeyo ku ebyo gye nnyayaanira okubeera nayo? Bw'ebeera nga si yeeyo, kyusa. Weebuuze, kiki kye nsobola okubeera nga nkyusa mu bulamu bwange, mu bikolwa byange oba mu birowoozo byange? Mpulira ki esobola okubeera nga ennyamba nga ntambulira mu kkubo eryo ettuufu mu kadde akatuufu mu biro ebituufu? Okuyaayaana kwaffe eri ffe kwe kubeera nga mutambulira mu kisa mu ngeri ennyangu, munyumirwe eddemeezi lyammwe nga lituddemu essanyu, nga mufuna ebyo bye mwetaaga, mukkakkane, musse ekikkowe. Ekkubo lyammwe ku Sseŋŋendo Nattimba si ddungi, terinyumira buli kinnoomu, kitegera, naye lya njawulo eri buli mwoyo gwonna era lya muwendo. Mugoberere namuziga y'omutima gwammwe era mukkirize lubaale wammwe oba yunivaasi yammwe ebayambeko nga muteeka essira eri empulira yammwe zibeera zizze mu ddemeeze yammwe mu kkubo lyammwe, ezimu nga za butonzi, endala nga baaziwanga buwanzi nga amayengo amawange. Katonda abawe omukisa. Tubaagala nnyo nnyini ddala, yeffe bajjajjammwe mbw'amayembe amazadde era amalungi. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akuume.